Mubadde munsudde mu kibira. Mundeke ebisolo bindye. That's how much you love me, Benji. I'm sorry. Sonyiwa Susan. We thought that wafudde. Obadde yagala nze nkole nti. Balikubidde ab'ewaffe. Oba si kyo n'ontwala mu ddwaliro. Naye mu kibira. I can't believe this. Susan wabadde ofudde. Nga nange ndi mu kutya. Nga I can't think straight. Omanyi ensonga lwaki I was like that? Kati ne mmanya. Simanyi si kipya gy'oli. Nabadde nzirise buzirise. Iyi. Buli w'obeera mu mukwano ozirika. Ekyo kibeerawo ku muntu gwe njagala ebya ddala. Era kati njagala okimanye nti nkwagala. Era okitegeerere ddala tikijja kubangawo. Where is my stuff? Nasimu yange mwagiggyeeko dda. Taata we obwedde akuba nga tetulina byakumugamba. Susan, I'm really sorry, Susie. Sorry doesn't fix everything. What you did was unbearable. Wanje taata. Nsonyiwa taata. Mbadde nafunyeemu obuzibuzibu. Naye ndi mu kkubo nzija. Kale taata. Ogenda kiro kino. Gwe taata tumuwulidde. Obudde buzibye. Ne boda sikiwa nti tunazifuna ku kkubo. Jiya. Mumperekera paka waka gw'amanyi. Kasita mayiro ziri 2 zokka. Wati wetusanga ababbi. Nga tewatidde mu nsula mu kibira. Baboyizi bannyambyeko. Baze kuseba kuyambe neera. Kale, wetegeke tugende. Proceed. Naawe ereka kwekambuwaza process okujja wano katulanga. Kati noyogera ekikumpisiza. Ibyo twayogerako. Ebiriwo oba? Teka naawe.
Nakugamba nti nkwagala. Mbadde manyi ne byompitira birimu amagezi. Kati gwatamalaako ani gweyagala okuzannyirako. Kati wabadde okimya ekijjo. Nabadde naze kulaba firimu. Ne naze n'enkonkona siina muntu yenna gwe nalabye ng'ajja okuggulawo ne mmanya nti omu ku mmwe wayinza okuba waliwo eyakyazizza. So ndeka ngende mmalirize. Sokolindeko naawe. Okimanyi nti Money Heist yaleese sizoni empya ate kyenkakasa nti tonnagiraba. Lucas, gy'olaga ndabayo naye nedda. Togenda kunzannyirako nga buno obuwala bwe muleeta. Ekyo kyerabire. Okikakasa? Nange nabadde sikikkiriza. Naye kekagenze Bulaadi tekadda. Ekyo teyakisesa. Gwe, Lucas. Okimanyi muno Susan adda akyali mulamu. Eki? Vaawo naawe. Sinange nkyewuunyisa. Owa kitegedde otya? Man, nazeeyo nga ndaba kitukoze tekijja. Boy, oyina lo. Eyo ndowooza gye bayita true love. True love? Si. Ng'ate agambye takazza. Ate nga lwaki? Gw'obeerako. Saagala mundibeetingeko kubaako tekadda. Okimanyi kaŋŋambye nti kikatuukako nnyo buli we kabeera n'omuntu ge kaagalira ddala ebya ddala. Nti era nkisuubira ennyo buli we kanaabeera nange. Bannaayi, baboyi mulonda. Ndowooza kansubye kati abakazi obavuddeko. Kiki oyogerako? Sisobola beesonyiwa. Naye kati kyennyina osooka okukola kwe kubuuliriza ennyo nga sinaba kuddamu ggwa mu shiiti. Ndowooza okonsidalinge ne ku ky'okunoonya omulimu gy'onajja ssente z'owa abakyala b'ogenda okuleeta nga wano kubanga ffe tukooye mwana okukukolerera. Lwaki oyogerera mu pululo? Weeyogereko nga ggwe. Naye mutuufu maani. Kuba amazima olirakisinze nnyo. Ate nga naawe okiraba ku mirimu gye tukolera tetuyingiza nnyo. Kati enkwatagana enaabeera wa? Nga you are not contributing anything. Nkitegedde temulufuula luyimba. Ate tonyiiga. Just tugambyeko weetereze. Nkitegedde mu biveeko ebyo. Simanyi Susan wamubuulidde buli kimu. Olwo obeera gwe. Boyo olina olugambo. Gwobeera gwobadde ogenda mugamba ki? Omuntu yazirikidde mu buliri yeesanze mu kibira ogenda mulimba kyawo. Newankubadde Benji abadde mutuufu. Tabadde na kyakkola ne bwe yandibadde nze. Naye katusuubire nti yabitutema. Sikiwa. Okimanyi nti no kiwala kya Landlord Ssebo kyanneeragiddeko. Ate kitya? Wano watugamba buli kimu wakitereeza. N'okulwana n'olwana. Munansonyiwa. Nze nali manyi nti ebigawo byonna kigamba byakigonza. Naye Ssebo kyaŋŋambye mu kyo kyali kizze kulaba firimu. Gwe, wano wanyooka katono n'otuggyemu amaaso. Naawe ate kusesa awo tewali kisesa. Naye ate munaye sikuwagira ku kyesibako. Ate ku lwaki? Olaba ensonga esooka alinga mukama waffe. Then ekyokubiri akuli kumpi nnyo tagenda kuwa chance kwetaaya. Unless nga you're willing to tell me nti you are going to settle with one. Nkuddiru ki? Eka naawe. Just omanyi kimanyiira nnyo. Kati njagala just kukinywesa mazzi. Tumale mwaka Ate nawe teweepika nnyo. Yana kale ndibisizaamu kawo katono. Naye if I don't do it, amazima ntuufu kigenda kusigala nga kyenjogerera nnyo. Naye weesibe ebbiri about the outcomes. Agwa tofaayo. Nze avuga. Kulaba okyewulira. Ennyo. Yagala mukama nanyama nenkikwata kubiri. Eh? Wait. Kiwete.